Atenderezi wa grumizwe, oichita fitonda ni mama na mgereka, aba wango wangwa, mubu wangiri babo, ndi chitangala, mba sindike chitangala, ndi kwa gala, mba sindike kwa gala, ndi bumo, mba sindike bumo, ndi dembe, mba sindike dembe, mbogo mbogo, che wagula, edizala, enkambwe, gwaka, sigwa kuzikira, mbala msiza kubachika, na mwena abampuri za mbitibi ya mwebenja uro, tuwebaza chita fetonda, ni mama na mgereka, wepo, ni wajaja fe mbitibi ya mwebenja unate, kura kadeka nukweturimu, ako kuchiswa kwenzi ya fe, eyo monda, wepo, ni ya weru. Katonda tudde munda munzara msa katonda tudde munda mugwe nga katonda etengeredde oliwa dembe okubuza mutima go kutakanya na bigambo byogenda okubera ngo uliza so bisure muguruka uyongeyo no bulamu bwo obo bikozese okubera nga ozukusa amazima ga tudde atuna okubera nga tandika ebaruwe yakadekano nsaba okore ekikowe echa ekibiina kye tutuddemu nga oyingiza ekitangala ekyeru mu nnyindo atenga ofurumya zaabu mukamwa. Ingize ekitanga ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mukamwa. Ingize ekitanga ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mukamwa. Ingize ekitanga ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mukamwa. Kwata ku mutima gwo ulize enkuba y'omutima gwo, omutima gwo ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolera ggulu naye ekikula kyekya ddala omwagala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kisobola okubeera nga oyambala ebirungo eby'eggulu byo ku nsi osobola okubeera nga obireeta nga obijja ku bulongo bwo. Ebiseera ebingi ngamba abantu nti ffe abalongo tuli kabonero akalaga ennema etalabika okubalaga nti nammwe mulina obulongo bwammwe y'ensonga lwaki omuzimu guyina obulongo bwago, omusambwa guyina obulongo bwago, amayembe gayina obulongo bwago. Oba mukitegera? Kubanga katugambe omwendo oguli waggulu eri ku myaliiro egisembayo tegusobola kubeera nga gukka mu maanyi gaago ne gujja wano. So, gwe kendeza mu maanyi gaago bwe kityo bwe tuli olugendo lwaffe kuyinjiwala mu kikula kyaffe ekya ddala nga twejjukira nga tudda ku Godhead weewaawo ebbaluwa okuva eri mukama waffe Ssalongo Malizedeki oba amanyikiddwa nga Lord Malizedeki mu lunyanyimbe egenda bweti mbalamusiza ku mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yange yaffe abaagalwa wakyaliwo akakuniza okusengeno na timba ako akali wansi w'olutuula olw'ennanga oluyimusiddwa olumanyikiddwa nga ascended crystal grid era nga lutandise okubeera nga lweyanjuluza abaagalwa okulinnyibwa ku nfeete okw'abaami oba ekikula ekisajja kweyongera okubeera nga kufuna ebisoomoozebwa era omwana w'omuntu atandise okubeera nga akoowa embeera ez'akavuyo entalo obukenuzi n'embeera ey'okulinnyirira eddembe ly'abantu era nga kino kikase bangi okusobola okubeera nga bava ku ssengendo eno eyamwe abaagalwa mu ngeri eno kino kibaleetera empulire ey'okulowooza nti tewaliwo nkomekkerero y'ennaku ku ssengendo eno era ng'ebiseera ebisinga ensi yammwe buli kiseera ebeera erindiridde amawulire amaggya ag'olutalo olupya olubeera luba luseewo oba embeera yonna eyakasandali ebeera ezzeeko mu lugendo lwammwe mu ngeri eno mulowooze mu kadde kano ku kiki ekyeyongera okubeera nga kika mu bulamu bwammwe era kibaleetere
okubeera nga mufuna empulira ey'okubeera nga musobola okukola kyonna. Mukitegera? Era kibayambe n'okulowooza ku mbeera ey'okufa. Mukufumiitirizeeko. Mwebuuza okufa kye ki? Abagalwa, okufa ge makyusa okuva mu mubiri n'odda mu mubiri gwo ogw'obwakiwanuka oba ogw'obwamuzimu. Mukitegera? Ogw'obwamuzimu. Era ly'eddembe eryo eritatudde mu mubiri gwa mwana w'omuntu lye mutasobola kubeera nga muteebereza omuzimu gwe gwifuna. Mu ngeri eno abaagalwa bammwe babaleka mukaaba ebiwoobe, naye emyoyo gyabwe gibuuka nga giraba giri gya ddembe mukadde ako nga giva ku ssengeno na ttimba. Kubanga awo omulimu ogwa ddala we gutandikira. Abaagalwa, ku buli kintu kyonna ekigenda maaso ku ssengendo na ttimba kireetebwa enkyukakyuka ey'entegeera y'omwana w'omuntu, era n'ebibala ebiva mu myoyo egitudde mu kizikiza egyo egibadde gifuga akakunizo k'amaanyi oba obuyinza eri ssengendo yammwe. Bino byonna birabisibwa. Era nga we mukyali mu mbeera eya etawoomesa nakabululu, abaagalwa, ejja kweyongera okubeera nga ng'enyiinyetera eri ensi yammwe. Era kino kireete embeera ey'okusinduukirira emmeeme eri abo bonna abanaabeera babiraba ku mativi gaabwe, eri abo bonna abaneekwatira mu kakunizo ak'embeera ez'obukuubagino obukuubagiro mu nsi yammwe, embeera ez'obulamu n'embeera ez'akasandale ezibalagibwa nga ezitakoma. Era nga kye kirooto kyammwe eky'entiisa, kubanga bano tebasobola kubeera nga bazuukuka eri abo byonna bye babadde baganyulwamu. Bamitima, abagalwa, ebintu ebigenda mu maaso ku ssengendo na ttimba kwe kwebonga okw'amayengo ag'ekitangaala gasobole okubeera nga galinnya ku nfeete amayengo ag'ekizikiza. Omwana w'omuntu w'anakkiriza okubeera nga yeewaayo eri amayengo ag'okutya n'ebikolwa ebimunyigiriza, kiba kitegeeza nti bagenda kubeera nga bava ku liiso lyabwe ery'omwoyo okubeera nga liraba ekitangaala, baleme kubeera nga batambulira mu ddemeezi eryo lye baateekateeka. Naye tuyagala tubategeeze nti buli kiseera ekitangaala kirinnya ku nfeete ekizikiza, era nga akakunizo ak'ekizikiza keeyongedde okubeera nga kanaabuuka, nga newankubadde bakola kyonna ekisoboka okulaba nga babasigaza mu kizikiza. Mukitegera? Era nga ebbanga wakati w'ekitangaala n'ekizikiza lyeyongedde okubeera nga linaabuukira ddala, kubanga ekitangaala kyeyongedde okubeera nga kinyiinyiitira eri obulamu bwammwe n'eri ensi yammwe. Mu ngeri eno, weebuuze kiki ky'olina okubeera ng'okola mu biro bino. Omwagalwa, saba, funa akadde osirikeko mu nkola ya meditation. Yagala, weeyagale, yagala abaagalwa abo, yagala mikwano gyo, yagala abo bonna b'otasobola na kubeera ng'olowoozaako okubeera ng'oyagala. Weereza ekitangaala eri mikwano gyo, nga newankubadde abamu ku mikwano gyammwe kati balabe bammwe. Mukitegera?
kubanga enzikiriza gyokiriza mu yo yanja urokubo naye nabo beetaaga okubeera nga bazuukuka badde mu ddemeezi lyabwe ery'omwoyo basobole okubeera nga basasulira obululume obwo bwe bazze batonda mu lugendo lwabwe obujjajja bwabwe kino kibasobosoza okusobola okubeera nga bafuna okutegeera n'okumanya ku misomo gyabwe egy'olugendo lwabwe mukitegeera buli we munaabeera n'amayengo ag'okwagala mu nsi yammwe buli we munaabeera n'ekitangaala mu nsi yammwe kino kye kigenda okubeera nga kibalaga amakubo amakadde ago ge mufiiriddwa engeri gye gaali gaabateeka mu butamanya mu ngeri eno mutandika okubeera nga mulaba ebirungi eri ensi yammwe muteeke essira mu kuzimba ensi empya kino tekitegeeza kubeera nga temuwa budde bigenda maaso naye kibayambako okubeera nga muyita no muyita mu mbeera gye mulimu kibasobosoza osobola okubeera nga muyambako mu buweereza obw'okutereeza ebyo byonna bye mulaba mu kifo ky'okubeera nga mukozesa empulira yammwe naye kibasobosoza osobola okubeera nga mukozesa amaanyi gammwe ag'omwoyo kibayamba okusobola okubeera nga mudda ku mwetooloolo ogwa waggulu so ogwa wansi muleme kubeera nga muggwaamu ssuubi abaagalwa waliyo obulamu mu kwagala waliyo essuubi mu kwagala waliyo essuubi mu muzimu oba omwoyo gw'omwana w'omuntu kubanga omuzimu gw'oba omwoyo gwo gwazaalibwa okuva mu kitangaala eky'ensibuko y'obutonzi era mu ngeri eno tegufa era tegubulangako era tegubeerangako gwokka mu ngeri eno njagala kubeera nga njogera ku kimuli eky'abulamu mu lunyaanyi be kyemuyita the flower of life abaganda gwe muyita kitengejja abaagalwa ekimuli kino ekyabulamu kabonero akalega enneema etalabika era nga kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala mukadde kano mu nsi kati gye mulimu mu mulembe guno omutebi era nga akakuniza akatudde mu kimuli kino ekya kitengejja oba ekimuli ekyabulamu kitukuvu era nga kituddemu amayengo agawonya mu butonzi era nga kisobola okukozesebwa mu kuwonya mukitegeera era nga abasamize ab'enjawulo be mu meter light workers basobola okubeera nga bagattaganya obufundiko obutudde mu kimuli kino ne basobola okubeera nga bakozesa n'ekitangaala ekitudde mu kimuli ekyo okusobola okubeera nga bajjawo ekizikiza nga bateekako ekitangaala mu bimuli ebyo abaagalwa ekimuli kino ekyabulamu kye kibayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu bulamu obwangu era ng'ekimuli kimu nga kyo kiyina amaanyi ag'obufundikwa obw'ekitangaala okusobola okubeera nga bugattaganya mwe ng'abantu ne kibayamba okusobola okubeera nga muyimusa amayengo gammwe aga bulamu mu nda yammwe Christ itself kino ne kibasobozesa okusobola okubeera nga mutegeera nti ekimuli ekyo kitudde mu maanyi agatakoma era n'obulamu wammwe Christ itself era atudde mu maanyi agatakoma era agataggwaawo mukitegeera abaagalwa ebintu bino ebisatu nga biri mu bubonero obutaggwaawo bitudde mu buli kimuli kyonna era ng'ekimuli kino ekyabulamu oba kitengejja kabonero ak'obulongo obusatu obutukuvu mu lunyaanyi be kyemuyita sacred triad era nga waliwo akawuzi akabagatta mu nsi yammwe ey'obw'omuzimu oba ey'omwoyo mu ngeri eno musobola okubeera nga mukikozesa
okubeera nga mweyambako okwetereza n'okutereza amayengo g'omwoyo wammwe nekibayamba n'okugattaganya amaanyi g'emizimu gyammwe emingi mu bujja gyammwe bwe mubadde gye mubadde mutambuliramu kibayamba okubeera nga mubeera bumu wamu ne n'amaanyi agandi mu lunyanyi bye kyemuyita I am presence gabwe mwenda okubakola nga mmwe abatonzi mu ngeri eno w'obeera nga osobola okuteebereza ekitangaala ekitudde mu maanyi gano ag'obulongo obusatu obutukuvu omwagalwa amaanyi gano g'amaanyi nnyonyi eddala era nga kiteebereza okubeera nga ebikomo gye muyita diamond silver ne zaabu oba gold era nga geemaanyi akabonero akabayamba okubeera nga mufuna obwerufu buli kimuli kyonna kituddemu omwetooloolo oba gye muyita saako eraga obutakoma era nga omwetooloolo guno gulaga obutakoma bw'obulamu era nga kabonero ka butonzi mukitegera baagalwa omuntu w'abeera ng'afunye akadde n'atunuulira nkabiriza ekimuli kino oba ekifaananyi ky'ekimuli kino kikuyamba okusobola okubeera nga otegeera obumu mu butonzi bwonna nga mutuddemu emyetooloolo 12 ekiraga emyetooloolo 12 egy'olulubaale the 12 universes ezitudde mundaayo era nga bino byonna bikwatagana nga biraga obumu 12 ennamba eno ya butonzi era nga ya buli kinnoomu ku mmwe eraga obutukuvu bwammwe era etuddemu ekitangaala ekikuyamba okusobola okubeera nga ojjukira obutukuvu obw'ensibuko y'obutonzi bwonna obukutuddemu mukitegera buli we mubeera n'entegeera emu mu kitangaala kino kye kibayamba mu lugendo lwammwe mu bulamu bwammwe okusobola okubeera nga muyita mu kaseera kano akamayimusibwa oba ascension ke mulimu mwenna nga kusengeno na ttimba ebyamagero by'obulamu n'obutonzi byo byennyini biri mu nda yammwe biri mu kimuli kino ng'ekimuli kino kitudde ne mu nzizi zammwe ez'omunda era nga zigattaganya obumu obwo obulagibwa mu kimuli kino ekya bulamu era nga ke kabonero akamayimusibwa akateekako ekitangaala eky'obufundikwa mu buli kataffaali buli kataffaali ak'omubiri gwammwe n'obukulenge bwammwe ne bubasobosa osobola okubeera nga bweggulirawo eri entegeera ey'emitendera egya waggulu mukitegeera baagalwa amayengo gano ag'obufundikwa gayimiridde oba geetengeredde era nga gayamba omwana w'omuntu okusobola okubeera nga ava mu ntegeera emu okudda mu ntegeera endala kino nekikusobosaza okusobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku weetaaga era n'owanirira ebyo byonna bye weetaaga okubeera nga owanirira nga ogoba n'okunaabula amayengo gonna agatudde mu nsi ey'okusatu aga wansi nga tofudde ku kiruubirirwa ekyabo ab'ekizikiza naye n'osalawo okusobola okubeera nga otambulira mu ntegeera eyo etudde mu maanyi g'omwoyo wo ekimuli ekya bulamu kino kintu kye musobola oba ttulu gye musobola okubeera nga mukozesa mu makyu mayimusibwa gammwe ne muzuula amaanyi gammwe
era ne kibayamba okusobola okubeera nga muleeta amaanyi gano eri ensi yammwe n'ekyusibwa sengendo yammwe nayo n'ekyusibwa ate nammwe ne kibasobozesa okusobola okubeera nga mwesolosa eri omugigi ogw'obwa Mukasa. Akabonero kano ako ekimuli ky'obulamu abaagalwa kali eri buli musamize yenna kali eri yenna azukuse okusobola okubeera nga ogattaganya emyoyo gyo n'ekiruubirirwa ng'oweereza okwagala n'okuwonya n'okuwonyezebwa eri sseŋŋendo na ttimba eri entegeera y'abaana b'abantu mukitegeera n'eri olutuula olwa zaabu olw'ennanga lwe muyita golden crystalline grid mu lunyanyembe. Kyemwetaaga okubeera nga mukola kwe kuteeka essira ku kimuli ekyo. Mukole ekirubirwa okubeera nga mukiyinjiwaza. Amaanyi gano gakulaakulane. Mukitegeera. Era buli we wabeera okwagala n'ekitangaala. Kye kibeera omuwundo ogw'abantu ababeera bakwetolodde. Amaanyi g'ekirubirwa kino. Abaagalwa tusaba muleme ganyoma mukikole buli lunaku. Ndi Omukama Malizedeki wewaawo. Nga tetunaa kubeera nga tumaliriza nsaba tugenda kukola practice bweti. Nkozesezza ekifaananyi mu video ekya kitengejja era musobole okubeera nga mufuna ekifaananyi kye ŋŋenda okubeera nga mbalagirira mu practice eno engeri gye tugenda okubeera nga tugikola. Ebikoowe mwenda ebyabulamu waliwo abatabimanyi ababeera abapya. Oyingiza ekitangaala ekyeru ng'okiteebereza mu birowoozo byo oba mu mutwe gwo ng'okiyingiza mu kamwa ate n'ofulumya ekizikiza n'obala emirundi mwenda. Womaliriza gamba n'ekiruubirirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu. Kati dda ku bukulenge bwo kye tuyita body chakras mu lunyanyembe obukulenge bwo. Atamanyi bukulenge genda ku Google tekemu human body chakras. Then bagenda kukuleetera obukulenge obwo. Naye abasinga obungi abakadde mumanyi obukulenge kye ki oba body chakras kye ki. Then dira buli kakulengeko langi yaako oteekewo ekimuli ekiyakaayakana n'akakulenge ako langi yaako. Ekimuli kino ekya kitengejja we kibeera nga oli kakulenge akasooka teekawo akakulenge akamyufu nga wukoolaba mu kifaananyi. Kateeke ng'okateebereza nga kali mu kakulenge k'akasooka. Naako okubiri bwe katyo w'oba okakola paka waggulu. Kitegeera? Paka waggulu mu kakulenge paka mu kakulenge akeeru ak'omunaana. Womaliriza then teebereza nga otonda ebimuli nga bikwetoolodde. Era ebya langi tandikira ku langi emyufu olabe ng'obuyinjiwaza bijjule planeti yonna. Gwe biyinji wazelabanga obi multiplying nga bijjula planet yonna. Then womaliriza ddako ku kitengejja addako owa orange. Era nabyo biyinji waze osooka n'obyetolooza omubiri gwo manya w'oli. Then nomala n'obiyinji waza ne bibeera nga bingi okwetoloola sseŋŋendo. Then ddako ku kimuli ekiddako ekya yero. Ekya kitengejja nakyo kiyinjiwa kisoko kyetoloze then okiyinjiwa ze kijjule planet yonna odde ku kimuli ekya green kiragala kyetoloze then omale okiyinjiwaze okwetolola sseŋŋendo yonna then omalirize otekewo ekimuli ekya blue ow'amazzi era nakyo kiyinjiwaze olabe nga kijjudde planet yonna. Deno tekewe chimuli echa buru omukwafu. Nacho chiyinji waze omale chijure prant yona. Womara odire echimuli echa kakobe owamazi. Nacho chiyinji waze ochimale chisasa nire
planet yonna then osembyeyo n'ekimuli ekyeru nakyo okolesaako okwetoloola then omale okiyinji wazolabe nga bingi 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 bijjudde planet yonna nga byonna bijjudde then womaliriza okomewo owulirize ebigere byo omanye nti practice eno ewedde then osobola n'okukowola ebitonde oba bajjajja aba batudde mu kitangaala emyoyo gyonna oba buli kitonde kyonna ekitudde mu kitangaala okikowoolako okubeera nga kikuyambako mu practice eno tukikole buli lunaku sobola okubeera nga tukwasizaako baganda baffe baleme kubeera nga bafirwa akisa kano ak'okuzuukusibwa baleme kubeera nga beesaanyaawo mu nsi enkadde wewaawo atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe etonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa obuwangere bwabo katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe akume